down my mama land of wonders. Obulungi abibilanya jane sozi there in the pile of Africa. Obulungi bwa Uganda ekule chijisa pile of Africa. Yendi bene ni alieno. Anonye ufuluta ya zisanga muna chitembe. Sono wendele ya na chitembe agenda chise nsingo. Ntinga mkomo senze ba mtu uliza kambe mulusuku. Zene ntunulo mkonga. Pari runorwe ruenda. Okuba gulizako. Ntitoli ndate wanta wata. Kusese bulambu utuoli okuli ensarwa. Kansitule tulo. Newe siru mbegari wuku chigangari. Era ne kanyumi ambozi. Yajituka kusanda. Bwati kwe kujiite nkade. Atirayo likiro mugembia. Abafa ne bamala bakomako ku nsi kye basooka okwegaana ly'eggwanga Uganda olw'ebintu eby'enjawulo ebigenda bisaanyizibwawo buli olukedde. Ezaalinga ensozi kati zaafuuka miseetwe ate ebbi ebifo ebyalinga ebyekusike byonna byasaanyizibwawo bannayuganda ab'omulembe guno. Mu masekkati g'obugwanjuba bw'eggwanga Uganda, osingana disitulikiti y'e Kabarole, abangi gye bamanyi nga Fort Potro, nga mwe muli ekibuga ekyogerwako ng'ekibuga ekisinga obuyonjo, nga naye kati we twogerera, nakyo kigenda kisaanawo olw'obutonde bw'ensi obugenda busaanyizibwawo buli olukedde. Gye buvuddeko Mukama wa Tooro, bwe yali ng'ajaguza okuweza emyaka 23 ku Namulondo y'Obukama bwa Tooro. Yategeeza nti abantu abava mu kibuga okudda mu byalo nga bwe basinze okusaanyawo obutonde bw'ensi okwetooloola eggwanga Uganda n'ebitundu by'engamu obitwalidde. Ninsiima gavumenti ya gati awentekerezo ekirungi eky'okufuura Fort Potro olubuga lw'abalambuzi. Ivan Mutasingwa nga yalondebwa ng'omukugu w'obutonde bw'ensi ku kakiiko ka Kampala oba kayite KCCA avuddeyo n'ategeeza nti ekizibu kyonna kiva ku bitongole bya gavumenti bye bassaawo nga naye bino tebikoze emirimu gyabyo mu bwerufu nga kino kye kiviiriddeko obutonde bw'ensi bwonna okusaanawo ne mu bitundu byabwe. Saba gavumenti etukwatireko eyite mu organization za NEMA, National Environment Management Authority ne Minister of Agriculture eyambe ku okugrowinga emiti e Fort Potro ne Uganda yonna. Nga bwe guli nti akuwadde obukulu, aba akuwadde kulya, bwatyo Mutasingwa agamba nti wakweyambisa enteekateeka y'ekibuga Kampala eriwo gye batambulirako ensangi zino okulaba nga naye azzaawo obutonde bw'ensi mu bitundu byabwe naddala mu Fort Potro. Tuna programs mu KCCA n'akabeera mukulembeze wa KCCA kati ku 2026 ne tugenda olwo program za KCCA planting trees mu Kampala. Ngena kula part of that initiative and organization. Onagamba nti oluvannyuma lw'omukama wa Tooro okuvaayo n'avumirira abasaanyawo obutonde bw'ensi waliwo enkyukakyuka era waliwo enteekateeka ez'enjawulo ezikoleddwa okulaba ng'ekibuga Fort Potro kyeyagaza buli akibeeramu. Naye Fort Potro bayina actually the best water treatment ne bagiyita mu luzungu bagiyita rubbish collection centers mu Fort Potro, one of the best mu Uganda. I think Fort Potro is one of the cleanest chibuga in Uganda yonna. Na ye ekiriwo bayina okusensitizinga abatuuze mu Fort Potro abatoro. More of collecting rubbish, to stop okusula kasasiro. And then kyenaba kino kutanikira mu primary the secondary schools Pakam University. Onagamba nti okusinzira ku kiriwo mu kibuga Kampala, bannayuganda ababa mu kibuga Kampala bennyini be badda mu byalo nga bagenda okuvaayo ng'ekibuga Fort Potro nga wamu n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo byonna bisaanyiziddwawo. Bayina yes, Omukama is right because wano mu Kampala tetuyina kibayita sensitization, buli muntu alaba aswaki kasasiro naye wetufuna sensitization mu Kampala kijja kuyambako abatuuze abaki aba Fort Potro. Naye nti buli muntu ava mu kibuga ayina empisa ezo. So I think we need to work together abatuuze abali mu Fort Potro ne abali mu Kampala. Onagamba nti ng'abakulembeze b'ennono bwe bazzenga bawanjaga
singa bana Uganda bonna bakole kya bakulembeze bennono awamu n'abakulembeze waabwe bibagamba obuli awo butonde bw'ensi bwakuddizibwawo mu ggwanga Uganda. Era ndowooza nti tuddeyo ku mulanga gwa Kabaka waffe nga bwe yatugamba nti tusimbe nnyo emiti n'obutali buyonjo n'obukyafu kubanga nga bwe nkyogedde nti tusuula ebicupa myala tusuula obuveera myala obuveera buno bulungi nnyo naye buli lwamala okukagula n'okukakozesa make sure nti okwokya n'ebicupa tulekerawo okubisuula mwala kuba bwe tubisuula mwala bigenda mu nnyanja era obisanga mu bitoogo taasa Uganda taasa ekula nze Joseph Segawa.